Omulambo gw'abadde n'abakyala wa Bungereza Queen Elizabeth II olwaliro okuggibwa mu lubiri e Balumbye yafiira okutwalibwa mu lubiri lwe Holy Rood House mu kibuga Edinburgh ekya Scotland. Amawulire agava e Bungereza gagamba nti ku ssaawa nnya ez'okunkya mu Bungereza Queen Elizabeth II waakubambaga ku lugendo lwo olukomererayo. Mu lugendo runo emitwalo n'emitwalo egy'abakungubazi gyakukwatirira ku nguudo okukuba eriiso evvannyuma ku Queen Elizabeth II. Olugendo runo oluweza kilomita 208 ku ttaka kibaliriddwa nti lwakutwala essaawa mukaaga okutuuka ku lubiri olukulu olw'e Scotland oluyitibwa Holy Rood House mu kibuga Edinburgh. Ng'omulambo gutuusiddwa mu lubiri olwo gwakuwumuzibwako mu kisenge mwabadde atuuliza enkiiko ez'ekyama oluusi n'okusisinkaniramu abagenyi be ekiyitibwa Throne Room nga mu kisenge ekyo waakuggibwamu olunaku lw'enkya mu budde obw'emisana. Yo mu kibuga London mu Bungereza mu lubiri olukulu olw'e Buckingham omukulembeze omujja ow'ennono King Charles III olwalira asuubira okusisinkana ssaabawandiisi w'omukago ogutaba amawanga agali mu lusu olumu ne Bungereza Commonwealth omukyala Patricia Scotland enzaala ye Dominican Republic. Mary Alexandria Queen Elizabeth II kyalangiriddwa nti waakuziikibwa kubalaza ejjanga ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'omwenda lwagenda okuwumuzibwa mu nju ye y'olubeerera. Abakulembeze b'amawanga abaakakasizza okwetaba ku kusiibula Queen Elizabeth II ku bbalaza kuliko owa Amerika yennyini Joe Biden, owa South Korea Yoon Suk Yeol, wabula nga yo wa Russia Vladimir Putin ebyokuziika si byaliko. Ekibiina ekitaba bannamateeka mu Uganda ekya Uganda Law Society kironze munnamateeka Bernard Owundo okuba pulezidenti wa bannamateeka mu Uganda omujja okumala emyaka ebiri oluvannyuma lw'ekisanja kya Fiona Wolu n'abaasa okuggwako. Bernard Owundo awangulidde ku bululu 15-6 addiriddwa Diana Nisima Kibuuka n'obululu 7-23 Diana Angwechi n'akwata kyakusatu n'obululu 15-11 James Stowe Swaibu n'obululu 13-13 ate Olivia Kyalimpa afunye obululu 5-2 Mukuwe Mugagga afunye obululu 15 bwokka. Okulonda kuno kubumbukidde ku Imperial Resort Beach Entebbe mubadde mono okugaba ebirabo ebyokusiima bannamateeka abadde ku lukiiko olukadde abaweereza obulungi eggwanga n'ekibiina kyabwe. Mubamu ku baweereddwa ebirabo ebibasiima kuliko Fiona Wolu n'abaasa pulezidenti awumudde, Diana Angwechi abadde omumyuka wa pulezidenti, abadde omuwandiisi w'olukiiko olukadde Rita Namakiika Nangono wamu n'abadde omuwanika Shane Gloria Mugenga n'abakiikirira amabendobendo ag'enjawulo ku lukiiko oluwummuze. Pulezidenti wa Uganda Law Society omujja Bernard Owundo. Bernard Owundo agenze okulondebwa nga pulezidenti w'ekibiina ky'abannamateeka mu ggwanga yabadde akulembera ekibiina ekigatta bannamateeka mu mawanga g'obuvanjuba Afrika era bamulinamu essuubi ddene nti waakwongera okuyitimusa n'okutumbula enkola y'emirimu mu bannamateeka mu ggwanga lino ne mu Afrika yonna okutwalira awamu. Obwakabaka bwa Buganda bwongedde okwanjagira abavubuka abalenzi n'abawala bafumbiriganwe ate mu bufumbo obuli mu mateeka lwe banaayinza okukulaakulanya Buganda ne Uganda yonna. Mu buwangwa bwa Buganda obufumbo obubalibwa nga bwa muwendo ddala era yentabira okwazimbirwa obwakabaka era omuwuulu yanyomebwanga nnyo mu bantu n'embuweereza bwe nga kizibu nnyo okumwesiga. Bw'abadde yeetabye ku mbaga Kenneth Luke Muyinza mutabani wa Dr. Ben Sekamate kwakubidde ebirayiro ebitukuvu eby'obufumbo ne mwana munne Ellen Chomohendo Masiko muwala w'omwami Albert Masiko Katikkiro Charles Peter Mayiga asinzidde ku Golf Course Hotel mu Kampala. N'alabula bavubuka abeesisigiriza ne batawasa n'okuyingira mu bufumbo n'agamba nti ebyabwe bibi ddala kubanga apawayinza kubeesiga. Mu Buganda omuwuulu teyazzibwanga mu kyama kakati ke bw'abeera omuwuulu ayinza okubeera e Lwampala ogenda okuwulira nti ali kisolo nti ate akomyewo wano ekyaddondo ewakaggu kubanga talina muntu amugamba nti olagawo obovaawa. Era mu Buganda omuwuulu teyalyanga bwami. Omwana abuuziza nti wayi simanyi oba abadde ku byange oba ali ku bibye kubanga omuntu yeetaagako amugamba nti awo otambudde mpola
Ndiyo awotambu denyo. Neka tikiro oichini wa mayanja akandu. Waka tikiro patono bumulemi. Kubanga ya geno kujo waka tikiro patona wakuwasi. Kawaka mtese ya muta asa. Kwa wabuza. Mwabaganda nga muantu zana andika waka nazisina wakuwasi. Katikiro mungeri enja ulo yebazi zaba za Mbuganda ni Uganda ulo kutukirizo vunanyizi wabu abwe ni bakulizaba na monono nobu wangwa na asaba goli banobutako pabu wangwa wabu wazungu. Nizela kukuli saba za banobe nini, uwe kove, nowe ngongi. Ilo Mbuganda agamantyo kuzala kujagana. Keka imba kibayi imba imba nafsi. Nga tata wa keneza jyo kuogera. Nji kuzala kujagana, nga zala kuzala. Kubango kuzo mwana chime chidenda mbinji. Mwaba wele labana, mwaba gunjula. Mwaba igize mpise nunje zo gunjula. Neba fuka abantu, neba lioka basima gana. Ndoza masume, olike nyagami jawani kamuguwaru, mwale nyagami. Yamwani kamuguwaru, njako kuwasa. Njako kuwasa. Omuleza taku suwabuta sora biga mba mwala. Aba ya kalami neba ite vya chita mwujia. Awono, abazadi, aba Kenneth, na aba Ellen. Mbeba zo gunjula abana, mbise nunje zo gunjula. Tuwashe nero mnyo. Dr. Benny Sekamate, azala Kawasa Kenneth Rule Muyinza, yira likiri dolaba za dabata tuza abana balenzi nga bayingira obufumbo, na agama nchiviri deko obufumbo wafubuka banji nyo kutabanguka. Omukolo guno gwetabiddwako mukubiriza olukiiko bataka na mwama Augustine Kizito Mutumba, Saba Ganzi Emmanuel Ssekitoleko, ebikonge mu Bwakabaka ne mu gavumenti ya wakati. Ebikumi n'ebikumi byenzikiriza byabenzikiriza ba Orthodox mu ggwanga bibukereza nkukola okweyiwa ku kasozi Namungona okwebaza omutonzi olw'obulamu bwe yali Ssaabasumba era Ssaabalabirizi w'Ekeresia omugenzi Metropolitan Yona Ruwanga. Kakano kwezo mwaka mulamba buchanga Ssaabalabirizi Yona Ruwanga ava Mulambo enseno. Omusasi waffe Munnabuddu Sharifu Lukenge yatusedda ku kasozi Namungona katuwe embeera bweri kakano. Endaku z'omwezi zaali tano omwezi ogw'omwenda omwaka oguwedde 2022 mugumolu na kulwali lwa Sunday amawulire agata woma eri enzikiriza yaba Orthodoxi ne gafuluma okuva mu kibuga Athens mu ggwanga lya Greece agali gole kanti Ssaabasumba waba Orthodox Metropolitan Yona Ruwanga yali avudde mu bulamu bw'enseno era sabiti eno gwaweza omwaka mulamba bukyanga Metropolitan Yona Ruwanga ava mu bulamu bw'enseno wabula ebimu kubitagenda kwerabirwa ku Metropolitan Yona Ruwanga nga bireetedde n'aba Orthodoxi okujjukira obulamu bwa Metropolitan Yona Ruwanga yali musajja nga teyeri antama naddala ku nsonga ezenyigiriza abantu bikolobero na bugwegwenyufu bwa myoyo gy'abantu nga bukirabika kakati mu ggwanga lya Ferino nze wano nkitwala nti ekintu ekyasingira ddala ennyo ate okwonoona eggwanga lino kwe kugenda okukwata okutogaatoga okutogaatoga gundi eyo semateeka wafu mu ngeri terintu tubere beegendereza nnyo ffe naffe n'okubira ddala waggulu eri nkitwala bwe ndidi abantu abatemula bannaabwe abasinga obungi nga bwe mpulira mbwe babanoonya ssente kubanga abaana abasatu abaafudde mbu yasaba miliyoni zitaano omusajja oluvannyuma ate n'alyokatta abaana naye waliwo n'abalala benkakasa nti balina ettemu nga basinziira nti tebakkiriziganya na mbeera kale katugambe tebakkiriziganya na mbeera baagala okulaga nti twekooye twenyiddwa okwo kwenyiwa okw'ekika ekyo n'ogenda otta muntu munno olw'okubanga wenye ekyo si kituufu. Abakkiriza baabukereza dda nkokola era zigenze okwera saawa ebbiri nga ekeresiya ya St. Nicholas Namungona yajjudde dda ekyoleka nti abantu bingi nnyo be bajjukira ku Metropolitan Yona Ruwanga. Saba Kristu we Namungona Nsubuga Eliasi ona tutegezeza nti nabo ng'abaakolako ne Metropolitan Yona Ruwanga bagamba nti bakyalina omulimu munene nnyo ogw'okukolera enzikiriza eno eyaba Orthodox mu ggwanga lyonna. Yona Ruwanga Ssaabalabirizi yakwata nnyo ku baana naddala abatalina mwasirizi nga tasosodde mwana waani asomesezze ggwanga lino ense n'abaana bangi nnyo tetusobola kulojja we yajjira twalinga era tuli mabega koko era nga bwe bobimanyi embeera y'ebiseera ebyo naye yafuba nnyo okulaba ng'azimba amakeresiya
Oluvanyuma lwa Metropolitan yona lwanga okuva mu Bulambwe enseno yasikizibwa kakano Metropolitan Yelon Masi Muzeyi nga mukiseera kino ye Ssaabasumba waba Orthodox mu ggwanga lino ku lwakinaana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwa Samayinja. Nze munabudulukenge Sharifu wano kasozi namungona. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Musango okuweereza omuntu yenna obubaka obumalako emirembe nga munnamateeka Hamza Sekidde bw'annyonnyola. Okozesa ekyuma kikalimagezi okugeza ng'essimu oba kompyuta n'oweereza omuntu yenna mu bugenderevu obubaka obugendereddwamu okumumalako emirembe oba okumutiisatiisa oba okutiisatiisa omuntu yenna amuli okumpi ng'ogenderera kumumalako mirembe guba musango oguyitibwa cyber stalking. Era singa okola ekikolwa ekyo osobola okusimbibwa mu mbuga z'amateeka n'ovunaanibwa. Singa gukukamu vi oba osobola okusibwa emyaka egitasukka etaano oba okuwa engassi ya miliyoni 2.4 oba okukola ebibonerezo byombi. Abazigu abatanategerekeka abazinze ebyalo mu ggombolola y'ekyesiiga e Masaka bamenye era ne bakuulita n'ebintu ebiwerako. Sozi Sekimpirwazi. Abazigu bano beeyambisizza akaseera munnamutuko y'enkuba ya Dafu Demba akawungezi k'eggulo ng'alyanga omugobe mu ggulu ono balyoka bayingirira ebyalo by'omu ggombolola y'ekyesiiga ne batwala kumpi buli kamu. Ekyalo ekyasinze okukosebwa kye baamunaanika ng'eno amaduuka mukaaga gaamenyeddwa ate nga n'erwe modde mu bakkansala bbaale mu Dasiru naye amaduuka ataano gaamenyeddwa ng'era kigambibwa nti ababbi bano baadde balina emmotoka ekika kya ttipa kira kubatikka ebintu bino ne bakuwuliita nabyo. Kirumira Edward amanyiddwa nga Musoiro nga y'omu ku babbiddwa agambye nti mu kiseera kino beetaaga buyambi era n'asaba b'ebuyinza okwongeramu mu by'okwerinda. Batuyambe tusabe engeri security ngirimu okweyongeramu amaanyi kaleke nga tufuna obuweereza kubanga kino kibyatuleseeko batuuse n'emitala wali erwemudde okansala bbaale naye baamumenye n'amaduuka agawulirako ddala gaamenyiddwa ekiro kyaleero. Ku lwa CBS FM leediyo ey'obujjajja nze Sozi Sekimpirwazi wano ekyesiiga. Bia Vipers ekukyangira mu ligi yabinywera ya Uganda Premier etandise n'amaanyi mu mpaka za Africa eza CAF Champions League bw'ekubye club ya Olympic Real de Bangui eya Central African Republic goro 3-0 ku mutendera gw'okusunsulamu ogwa preliminary. Omupiira guno guzannyiddwa mu kisaawe kya Alphonse Masamba omugira ekikeseza leero era goolo eziwadde Vipers obwangu ziteebeddwa Abdul Mala Najibu Yigane Isambiru era ttiimu zonna zaakuddingana nga 17 era omwezi guno mu kisaawe kya St Mary's ekitende. Abazanyi okuli Kapiteni Milton Kalisa, Marvin Joseph wamu ne Murushid Juko, Ashraf Mandela, Siraje Sentamu n'abalala bazannya omupiira guno. Vipers ekiikiridde Uganda mu mpaka zino oluvannyuma lw'okuwangula ligi yabinywera ya Uganda Premier League sizoni ewedde era ng'egenda kukiika mu mpaka zino mulundi gwayo ogwokuna. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Omulambo gwabadde n'abakyala wa Bungereza Queen Elizabeth II olwaleero ogugibwa mu lubiri olw'e Balmo gye yafiira okutwalibwa mu lubiri lwa Holyrood House mu kibuga Edinburgh ekya Scotland. Ekibiina ekigatta bannamateeka mu Uganda ekya Uganda Law Society kironze munnamateeka Bernard Owundo okuba pulezidenti waakyo era pulezidenti wa bannamateeka mu Uganda oluvannyuma lw'ekisanja kya Fiona Wolu n'abaasa okuggwako. Ebikumi n'ebikumi by'abenzikiriza ba Orthodox mu ggwanga bibukeereza nkokola okweyiwa ku kasozi yakennamuŋŋoona okwebaza omutonzi olw'obulamu bwe yali Ssaabasumba era Ssaabalabirizi w'Ekeresiya omugenzi Metropolitan Yona Lwanga. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agunde gundo omuteregga.